National Skills Training Center nga lisomesa abayizi mu nkokoto bano babadde basoma mu nkaaga nga basoma byala n'enviiri so nga pulezidenti yayimiriza amatendekero n'amasomero gonna olw'okuziyiza okusaasaanya coronavirus bwe babasangidde nga ku ntebe kutuddeko abayizi basatu ekisa obulamu bwabwe mu matiga ate nga n'abamu babadde bazina abaana baabwe kati na yewe tutule waka tukakupiwe banga ligenze wadenga abakulira tendekero basebe basonyiwe tekibatasiza ngabalagidde abayizi okufuluma ekizimbe nekiggalwa abayizi wabweru w'ebibiina balabisenga basobeddwa nga n'abamu batidde okutwalibwa ku poliisi balumiriza abakulira ettendekero lino nti be baba bakozeseza ensobi kuba balina okutikkirwa omwaka guno abasomesa abasangiddwa abakkiriza nti kituufu bamenya ekiragiro kya pulezidenti wabula nabo bakama baabwe be babalagidde okujja okusomesa embeera twagimanya naye kati munnaagi naffe tugende maaso ab'ebyokwerinda basanze akaseera akazibu okukwata kulya essomero lino asimwe greti abadde yeekwese nga atya okukwatibwa era naye yeegaanye okulagira ettendekero okugulibwawo nze batuyita busi tukole ki tugulewo omukama waffe yakola ki eyatuyita tukole ki tugulewo kitegeeza galawo nga kukyali poliisi ng'ekulembeddwa mwosi w'emukono Ismail Kifude eragidde asiimu okulinnya kabanga lino omusomesa asangiddwawo nga n'ebyalaani bagenze nabyo ebyalaani nze sinnabibba manditutte muntu ye osa ayogeddeko n'abayizi n'abasaba okudda awaka okutuusa pulezidenti lwaliggulawo ng'anaddamu okusangibwa ku ssomero akukwatibwa muve mu nsonga z'okukuŋŋaana kuba tebinabakola ki tebana bakugulawo tuli wamu David Musikalyankolo.